Godfrey Wafula ne Simon Niwamanya bakubiddwa amasasi agabajje mu budde nga bagezako okuyingira enkambi ya poliisi ya Nalufenya amatumbi budde. Kigambibwa nti abapoliisi bano baali bagaaniddwa okuyingira enkambi eno nga ziyise ku ssaawa mukaaga ng'ebiragiro ebigamba, wabula kigambibwa nti bo kwe kusalawo okweyambisa ekituli ekiri ku lukomera era ng'eno abakuumi gye babasanze ne bakuba amasasi. Abasirikale bano kigambibwa nti baali bagenze okunywamu wamu n'abalala mukaaga. Bayise mu panyi eyo, Bano ne bayita sayidi eno era ne babagaana okolaki okuyingira. Kati awo ne wabaawo okusika omuguwa n'okuwanyisa ebigambo, ekyaddiridde kwe kutulisa amasasi ago era okukakkana nga abasirikale babiri bakubiddwa amasasi era omu yafiiriddewo. Amayafudde nga bagezaako omutwala mu ddwaliro. Poliisi ekakasizza nga kati bwekutte abasirikale 10 ng'okunoonyeza ku nsonga eno bwe kugenda mu maaso. Tukutte abantu 10 ku bantu abo ababadde ku geeti, ababadde bakola ekiro, mukama waabwe yabataddewo ekiro, n'abalala abasirikale ababadde bali wabweru. Emmundu bano ze babadde bakuumisa nazo zitwaliddwa mu bakugu okwongera okunoonyerezebwako. Okulabira ddala mmundu ki eyafulumizza amasasi ago? Jo emirambo gy'abakubiddwa amasasi jo gitwaliddwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago okwekebejjebwa. Kuno si gwe mulundi ogusoose nga abasirikale bakuba bannaabwe amasasi mu nkambi. Mu mwezi gw'omukaaga omusirikale wa UPDF Sergeant Isaac Obua yakuba abantu 8 amasasi agabattirawo mu nkambi y'amagye e Makindye.